tuba n'ebintu ebyatutama ng'abatwetoolodde batera kukoma ku kumanya nti byatutama naye nga tulina ensonga zaffe. Nalina mukwano gwange ndudde omulaba baali nga bamwita Sheila. Sheila, if you happen to land on this video, nkunoonyanga abalabi. Biseera ebyo byali bya university Makere. Sheila yali asula okusapolo. Kati nagendanga, nateranga ogenda mu hostel jasula. She was my friend. Take that. She was my friend. Abantu ba wano mutemo omugambo. Sheila was my friend. Kakati mukunyumyamu, nzula nti tayagala nkoko. Completely talya nkoko. I was like, Sheila, lwaki tolya nkoko? Nangamba tule wano. Nangamba, bwe nalina akajoininga campus eno, olaba Wandege yawo kubanga that time ekyo kyali kwekiri, enkoko ye Wandege yabagijjukira mugijjukira. Nangamba nti Wandege eyo omulaba, nalabanga enkoko yaawe eyo gye bookye ye namba, ne ngamba nange njagala olya ku nkoko eyo. Naye nga ngamba omuntu bw'anaagingulira tajja kungulira yonna, njagala njirye njimatire. Bw'anaaba mulenzi ojja kuba weekoza. Nagamba ne bwe ndifuna omukisa ndirya ku nkoko eyo nga nze njegulidde. Bw'oba weetaaga ebibajje eby'omulembe, Aisha Najemba Furniture Mart Ebbanda, ffe ansa. Tukola buli kibajje ky'omanyi ng'oggyeeko coffin. Tukola entebe, ebitanda, emmeeza, sideboards, TV stands, furniture w'amafumbiro, nga byonna bikolebbwa mu miti egyalagibwa. Ku Aisha Najemba Furniture Mart Ebbanda okkirizibwa n'okusasula mu kibanja mpola. Okumanya ebisingawo, jangu ku showroom yaffe gagadde esangibwa Ebbanda opposite n'ekipande kya Nabisunsa Girls, oba yogera ne Hajat Aisha ku noti 75-5-9-4. Noti 3. Aisha Najemba Furniture Mart Ebbanda. Abesugwa mu nsika ya furniture. To cut the story short, ku campus eyo nga afunayo akalimu awe Wandege ya muka stationer akamu nga bamuwa 5,500 omwezi. Sheila 5,500 gye basooka omusasula ng'alumba nkoko ku sigiri mu kyuma. Ng'agula enkoko nnamba, ng'agulirako ekicupa kya soda ekinene, ng'ayingira room ng'agamba nzigaddewo okuggulawo ng'enkoko eweddewo. Yenna akonkona kaabaani okuggyako oluggi nga banaamenya lumenye, siggulawo. Ba sweet, Sheila yali enkoko n'agimalawo. Lwe lunaku lwe yakoma okulya enkoko, yangamba enkoko yantama. Even after campus na twasisinkana mu St. Catherine au Buganda Road, twalinawo mutabani waffe nga mulwadde. Kati ne tusisinkananga ne Sheila naye aleese omwana we mulwadde. After some good years kwe kumubuuza nti Sheila, nkyabuuza, nijjukira ng'onyumiza story y'enkoko. Kati wayiga okuddamu kulya enkoko, n'angamba mukwano, buli olukula, buli ekiseera ekiyitawo neeyongera butayagala nkoko. Nkwaniriza ku musho ey'olwaleero. My hate for sex. Why I hate sex. Your love story je tutandise. Love story ya sister Aunt Carol ekitundu ekyekumi nomu. Kitundu kya kumeka kya Aunt Carol bannange. Munsonyiwe. Kitundu kya kumi na musanvu kye tugendako. Yes. Ekitundu ekyekumi na musanvu tugenda kubanga tukifuna era olwaleero. Mukwano, saagala ogame sozimo kiki kyotukola, sozimo kiki kyotwagaza. Mbalaba munoonya address ne mukyabuze ate nga nze mbalagirira. Naye nga love story ya sister Carol egenda ebuzaayo episodes ziri, there is 17, 18 and 19. Egenda kugwera ku bitundu 19. So wabulayo ebitundu bisatu. Nzikiriza nti eno love story egenda kubanga nayo eyina bingi byetwoleka. Love stories mu otera zitegeera nnyo mu bitundu bya kusatu, kyakuna, kyakutaano. Nenzikiriza nti love story gena tandika okugitegeera, kufuna ekifaananyi kyayo mu episode yayo yennyini esooka. Why I hate sex. Why? Surprisingly, someone hates sex tabeerangako mu relationship, tafumbirwangako.
hatred obuchai ku sexy buva kuchi. Mkwani za kuru walero, walu wabagama sozimo, eno jota andikila storage tuwaleti mkwano, ebyensi bizibu n'abantu kye bagala kiyinza okulema okutegeera olumu n'enjala okutegeeza nti waliwo lwe olumu lw'ensampolinga n'endeka esitekayo kigula luggi. Same people never hitting my inbox. So zimo chichi. Lero tewakoze mukwano, tewakoze mga wait. But there is a story. Nagama, no. Your show is a full package. There is a story and there is a chigula luji. Those two things are totally different. Come on. Lwachi sikutwala mchigula luji. Last week, naba wake chibozi mchigula luji. Era nabuuza nti kikwetaagisa kumala kulaba ki olyoka ogambe nti byendabye mbirabye. Do you remember a story gye nakuwa eya sister eyagenda okusurprisinga boyfriend we with a visit, a boyfriend of 5 years, your relationship emyaka etaano eba relationship nene, agenda okusurprisinga omulenzi we ne ka visit oba olukyala semakyala agenda okutuuka webabera omulenzi wabadabera ngomulenzi ya senguse. Era ba neiba ne landiro di bamugamba nti muwala chichi. Omulenzi teyakugambye nga asenguka. Ebirala nabagamba nabyerekera kubanga saagala ku disclosing anyo information ey'omuntu ono eyali anoonya okuyambibwa okuva gyendi. Ebimu bye muwulira njogedde n'embikoonako bibeera okke kuba nabo babeera okke nabyo. Kakati ngambuuza leita ngambuuza ngenda kola ntya. Kyenva mugamba nti nkubuulire. Ako kabonero akalaga akenkukunala nti omulenzi oyo takwetaaga. Ne mugamba but okusinza bwe nkulaba you're so weak to move on. You're so weak to accept nti kati kino kyekiriwo. Nanga so say I'm done. You know, Lord Chief, for the last 5 years, ta respecting the relationship we have fair, it abadeo nebira bi abadenga nimba, demu nga netu zenge mtu biyogeda kwa tonotono, nengo loza nti, oba mbanga atagali za relationship, nenga mkugama chwe agala, chwe taga kuli ya gwemo, yagala mkugama chwe agala uuli da, ebi ntu hebe tebifana gana. So to cut the story short, habana abobu wala, oyinza bango otyo kumuvinga on, otyo kubeererawo, but moving on and being single is much better than being in a fake relationship. This is what happened. The same person are getting us so weak. Addamu anoonya omulenzi. Mukuddamu okumunoonya. Omulenzi amugamba ngenda kulaga wembeera. Kakati bino byenzijayo byenjala okuleetera. Atandika okufuna the reasons. Cause in the first place suggested that they shift from that place. Actually, they should shift and start to stay together. Or start to live together. Kati omuwala atandika okwewa ensonga. N'agamba naye, olaba soze, kale gayono. Wadeteya ngambie. Necho kusemu kacho chivadoke. Kubango rile nalina mugamba shiftinge. Tutandike no kubeira tufembi. Like I come in. Nunga okay. Isi chibi katichogeza kutegeza. Ojiga bina mugamba antino ya ngamba muno kusemu kanga tangambi. He wanted to surprise me. Azaki ya you talked about it. So. Nia nendoza antichile kachari chitufu. Kubango nalina mugamba asengu. Okay. Tandikubera fembi, just kailu wakupa ya semu kanata ngambe chocha nyiza, but of course echo kusemu kachiri fine. Do you see the stupidity of highest order in some creatures, some sisters? Okubira omulenzi, na utakuata simu yo, oba na kufula bize. No omu timinga, kuruno uruo kubienga simu, you know, when you call someone and the phone is busy byanja, busy and being on another line that two different things. Calling his phone when it is busy, one, ainzu banga yaku blockinze. So, to remake gamanti yaku blockinze. Two, ainzu banga ina guwa kubira. Three, wali inzu banga ruwamu kubira. So, in that process, blocking you, calling him, and him calling another person, simo ujikuba neye kulaganti busy. Ne,
nokuba nga simu eraga nti eri on another line. When I am trying to call someone and I get another call, sisobola jiraba. Sijiraba. But when I am talking to another person on a line and omuntu omulanaja nakuba, I'll see that mosina simu eza smartphone wetu libyenjogera byebiri common. So if I am talking to someone omulanaakuba, I'll see the call. Era oli ejjabe mulaga nti the person you're calling is on another line. Naye ebyo nabiraba. Nabiraba. N'otuuka ekiseera n'omuweereza message ku WhatsApp n'azibulutiikinga. Bw'amala zibulutiikinga n'ogamba nti oba essimu ye settings eziri awo eziri complicated. Naye ng'omulaba ali online. So you're with a friend. N'ogamba mukwano gwo manyi, say hello to my guy. Kubanga aba amanyi munnoowo. Your friend n'am textinga. Immediately na responding. Nonga tomunyega nti olinange. Nosigala nga gw'omuweereza nga akubulutiikinga. Naye ne weewe ensonga. Maybe oba namunyiiza oba jatalina bimutawaanya. Omanyi kaakati ono mukwano gwange, ye mukwano gwange. Mm-hmm. Tewali nnyo kyamaanyi. So she's my friend, actually she's not his friend, much as he has her number. But waliwo ebintu ebibeerawo mu relationship n'otandika okwewussa. Nga weewe ensonga mu ngeri ey'okwegumya. Wallahi nga relationship yaggwawo. Oteekeddwa okukkiriza nti kakati otuuse ku levo ya kubanga weesiba ku muntu naye nga gwe weesibako takuliiko. Oteekeddwa okukula ebirowoozo otuuke ku mutendera ogudetectinga relationship efuuse ki relationship. Am I communicating to someone? Look or realizing nti eno tekyali relationship. But chi relationship. Chiri chi situationship. Chantero bagamba. So nga maliriza wano munange. Kunkomeri yabyo no mwala bwayogera n'omulenzi. Ng'omulenzi amugamba kale. Ngenda kujja nkusisinkane. Mbe nga nkutwala wembeera. Wano ku Dembero Properties and Associates tukola ku byapa kiyite title processing, tukola ku surveying abasinga kye mumanyi ng'okupunta ettaka. N'omanya sayizi y'ettaka, obugazi ku bw'ettaka kw'otudde. Tugula n'okutunda ettaka. Tuzimba amayumba oba abasinga mwagala amaduuka, mayumba ag'okusulamu. Tubikola. Tukola pulaani z'amayumba. Oyinza okubeera oli eyo ng'oyagala kuzimba naye nga tolina pulaani ya nnyumba, tomanyi butya bw'otandika. Mukwano ali eyo gwe wenna njagala okugamba. Tova buvi mu bbanga. Tozuukuka ku makya olw'okubanga munnange wagula poloti yo, oluusi wajugula ku ffe, n'ogamba aha nagula ettaka lyange kanzuukuke ntandike okuzimba. Nedda mukwano, weetaaga pulaani y'ennyumba ng'eri approved bulungi n'otandika okuzimba kyonna ky'oba owulira ky'oyagala. Tuyambako okugoba ku letters of administration. Nyongera okubajjukiza abasinga munkubira nga mungamba twagala tuwa letters of administration, si nze azigaba. Naye nkuyambako prosesi yonna mpaka w'otuuka ku stage esembayo, ku stepu esembayo, omulamuzi n'asalawo n'agamba ddala ddala osaanidde okuweebwa letters of administration era n'ozifuna. N'amulaganya n'ennaku z'agenda okukola ki okumusisinkana. Mbuuza nti najja n'atajja, n'akuba n'atakuba. Kati bye mbadde nkunyumiza ebya blue ticking, calling one is on another line, then using a friend to text him and he replies immediately, but blue ticking you, bye mbadde njogera ate ebyaddirira ebyo. Banyinaze, waliwo oluweegumya naye ng'amazima relationship yaggwayo. I'm looking at you, njagala ofumintize ku byenjogera. Waliwo olumu lw'oyonoona ebiseera relationship nga wali badde okkiriza nti relationship eweddewo nga tuli mu July ono. Naye n'ogenda ng'osindikiriza, ng'osika, nga weesiba ku muntu up to December n'oteekawo n'ejjaamu. Omuntu oyo n'assaawo jjaamu instead of looking at yourself now, concentrating on yourself, checking yourself, detoxifying yourself from this toxic relationship and moving on to give opportunities to other prospects. N'osigala ng'oli awo
Muslim relationship. Chovola babalenzi ngabo akutuma chimpenche kubire. Bomalo kubira chimpenche kubire na gamba. Webwemba mo injali muita na antasa. Kati omwala ngono bwe bamukubira adduka emisinde ne gaya amukubira kubanga gwe yabadde akoze naye program taze ate golina chip to maintain obeera o maintaining kosola n'okweteka mu transport. My sisters biri abiri mwena nga tumumalako omuze gw'okwesiba ku bantu eddagala eryo nzirina bw'olabanga owulira omuntu olemeddwa okumwetakkuluzaako ojanga nongama nsozo nonjagala muta naye nnemeddeko. I mean nnemeddwa. What do we do? Netutandikirawo. Katugende tutandikira love story ya sister. Why I hate sex. Part 1. Nze Masibira Kangume owa Masi's Quality Beddings esangibwa Nansana ku Mastowa. Beddings zonna ebikwatagana n'ekisenge nga amasuuka ag'ebika byonna eby'enjawulo bed covers ebika eby'enjawulo mubiri mutono mubiri munene nga blankets ebika byonna eby'enjawulo pillows ez'omukka ze bayita fiber pillows pillows eza sponge tuyina mosquito nets ebika byonna eby'enjawulo ebika nga 12 n'okusoba ne tuyina carpets ebika byonna eby'enjawulo bathrobes tutunda nightwears ez'abakyala abasajja n'abaana curtains, twina doormats, ebika eby'enjawulo, twina cushion pillows, abalina decorations, twina cushions, abentebe, abadilinga ne furniture, waliwo cushions zaffe ze tutunda nga ziri already made. Tutunda bintu bingi byonna ebikwatagana n'ekisenge generally ffe abadilinga nabyo. Masi Quality Beddings esangibwa Nansana ku Mastowa, tuli makati ga Cheap Hardware ne Shell petrol station opposite ne stage ye Kyebando wansi wa Epic Mote. Enamba yaffe erine ku WhatsApp eri 07 08 70 21 98. Njiddamu 07 08 70 21 98. Mr. Sozi mukama wafe bazuwe abwe kitibwa agulumizi bwechi amatendo kama sana ngaba nabana abayimbya buneba za makubo gogadde atendereze bwe bambi. Mr. Sozi njagalo kwebaza otubere otufukira omuzadde otufukira menta otufukira role model otufukira kumfata njogere kiteke ki Mr. Sozi mulamu bwange nga kyali mwana muto mama wange mtata wange ba mama wange yafuna olubuto nga ali 17 years old yali mu senior 2. Yes, tata wange ebyokusoma yali yabivaako by then kuba yali abiriko nga bawekikiraasi waziti sibitegeera ebyo sijjukirawo bulungi kubawa emboozi baginyumizaako ddako nga sinazaaliweeyo. Naye kyemmanyi nti mama wange yafuna olubuto nga alina 17 years abeewaabwe ne beecwacwana ate munange dedede tata wange bamukutte bamutadde mu nkoma abagamba zi mukazi wange mwagala. Babuza omuwala nti nange omwami wange kola ki mwagala tata bulamu. Why are you put tata bulamu in prison when I love him? So munange wange nga bafumbirigana tata wange by then yali muvubuka let's say nga around 19 awo yali nabaweza 20 years naye nga beba nabavubuka abapambanyi abeyiyayiya by 17 years tata wange yali aguze polot nga ayina n'ennyumba eri mu madinisa. What are you saying? Ng'eri mu madinisa tata wange nga ayina omulimu. Mbuuza mulimu ki munange? Omulimu gwali gwane n'abasuubula amatooke
teguina linya baba babira musubuzi naye abasubula amatoke nga agajja ku mulimi yennyini then ye naatika naatwala mu trading center. By that time it wasn't a trading center, yali tatundira mu trading center, yali atundira Kampala. Ekifo kyennyumyako it is kinda teri ekifo tekiri so much close to Kampala, though tekiri wala nnyo na Kampala, because you know you travel to go there. So yego yali akolanga asuula amatoka gajja mu balimi then ye naatwala Kampala na supply nga mu bakastomale naalyoka akomawo bwati emmotoka nga apangisa wamugaga zino ziri bali baba ebiseera bye baali baziyita Diana ezwezi kimukwano nange Mr. Sozi nga ngababeera wawo gwe life ngetambula nga he's successful newankubadde naye ng'otuuka mu nnyumba ng'olabira ddala nti ono nno munange maaso awo bamwerinde ng'oyita baneeno kigozi essaawa yonna nge essaawa yonna omukulu afuna ssente wano what are you saying munaye nga babeerawo ey ate jjo deti ng'etuuka kuzaala ngaba mama wange agenda mu ddwaliro nga banzaala me the angel Lila we this. And me the angel, what are you saying? Eh? Ngabanza la munange. Ngamama wange ava mukuchi. Avayo mudwaliro. Ngagende wanazala we kumunyiga bichi bichi bichi. Kati jajja wange naye ayingiddemu. Jajja wange yali mukyala musiraamu naye nga asiramuse busiramuse. Jajja wange yali mukyala ng'akola mu butale. Baneno batunda mivumba mu butale kano nakaliwe batwe aba mukano ku mande nagenda mukali ku lwokubiri nagenda mukali ku lwokuna abo bwe batyo jajja wange yali mukyala mukozi yeah I want to be like her she's my role model yeah yali mukyala mukozi nnyo nno so mama wange agenda kuzaala to cut the story short ngagenda mukuzaala tata wange abeera ali mukusuubula ebyo binene byeyasuubulanga ebyokusuubula amatooke n'agajja from the farmer to the oli abeera supplier to the customer then oli n'awaba naye n'abalya nange Mr. Sozi lwali tata wange mu waliwo omukyala oyo yali namwandu yali yafiirwa bbaawe omukyala oyo nga ayita taata naye gundi bamuyitaani taata wange muyite naye njamuyita taata wange sijja kwogera mannyo nti gundi nti eno nino y'amatooke njagala otandika ansuubuleko yabadde ansuubulako teyampisiza bulungi biki bikyate bangambye oli mwesigwa biki munaye ngaatandika musuubulako mbere dede nga bakulu bava mu kubeera simanyanga bizinesi partners nga bafuuka ba mikwano kitegeera mpola gwenamanyi n'omukubirako ng'olunaku si lwakunkira namugamba ewaka ngulizaayo kino mu tawuni okyo owa booda akole bw'ati dededede bw'ati ne bw'ati kati lumu ngona mukubira simu tewali lunaku lwagenda kusuubulayo matooke wuwe ngamugamba mbadde njagalo gyeko wanene waka nina byenkwagaza ngamuga ayiye ate nga sulayiro simulaku lwaku you know lwakuyunja matooke ate namugamba nina byenkwagaza bitonotono nga engeri gye baali bafuuse more than business partners ngona amanye omuyita kitegeera mpola ngamateta wange ngaagenda agenda nga mugana byenjagala okugamba nina byenjagala jangu wane waka waliwo kaddiiro iki ngona akwata kkubo ng'agenda tata wange munange Mr. Sozi atuuka ewaka w'omukyala ng'amuyingiza mu nnyumba nga banyumya yali agenda endoozi saawa nga 11 ezakawungeezi mbu nga banyumya saawa 12 ngona ngamba naye ate wampitidde ekitunyumiza kino nakiri kino nakino naye onaba kutuuka ku nsonga ogyogamba nti munaye nakuyise kugamba kino kiki kumbe nakyala shihad njiyite kurashi naye yebeera kurashi Mr. Sozi
sisuubira sikiwa yali amwegomba era kisigala kyekimu bamaada munange mugambe nti ye nga maada yasibyewo dda oluggi ng'ayagala kwefunza mwana mulenzi gamba nti ye munange ngatandika mukwatirira bad touches stop bad touches ezo nga zimukwatirira munange Mr. Sonny nga taata amugamba nti ate bino bye byampisizza ngamugamba zinawe sisobola kikola olwo nga n'olugambo lwayita dda ku kyalo nti mbawo omukyala yafa kawuka era nga batebereza nti omukyala alina akawuka ng'ono agamba sisobola kurisikinga bulamu bwange sisobola kukola batya ng'amwesikamu ngamugamba tekigenda kukolebwa mbonyi ebiki embiranye yali omu ayinaala omukazi n'amugamba kale oba togenda kukola kyenjagala okole fuluma genda naye nga tonaba kufuluma nkulayirira okulyonka manya ebbeere lya nyiyabesinayange eryakola batya emagonge okulijjayo nendikola batya nkulayirira ogenda kusirana genda kusiranya bigambo biva mu mukamwa kw'oyo mukyala bino maama wo byabadde manya akwenyumirizaamu bino abantu byabadde bagamba mumanyi ogenda kubeera bitya bino bikyereredde tunaalaba kale tunaalaba takolimyewo omukyala omukulu oyo takolima omukyala yakolima munange Mr. Sozi ng'onakwatakubo ng'avaayo era olwavaayo nga omuntu wanaava mu kikangako nagenderayo omukazi ewa mama wange mama wange yali wa nazaala we nga bakyali mu bwaka nakawere bakyamuliisa ng'atuuka bagenda okulaba ono taanino mu mbeera ze nga mukadde jajja amubuuza nti naye waye kiki nti aa tewali maama ng'amubuuza naye oli bulungi nti ndi bulungi naye ng'avamu naye kwesimatula ku mukyalo oli Mr. Sozi munange Mr. Sozi taata wange ebintu byatandika okukyankalana eyali aleka ssente ewaka nga takyaleka yadde ekikumi Mr. Sozi eyali takuba mukazi n'atandika omukuba eyali takuba zaala n'atandika okukuba zaala ono obuzaala betting ebyo byamanya akapapula futibola ebyo nowe ndaba betting simanyiga kampani ng'eranga I scroll up I change that channel sikambuwaddeemu bamaada naye nga kyekyo n'atandika n'afuuka kirala ng'awuttula mukazi we bannange Mr. Sozi munnange ng'afuuka ekirala eyali asuubula amatooke ne gatambula ne gagenda ne bamukomya n'akomyawo sente z'omugaga ng'agatikka ne gongerera ku mmotoka nga tannaba na kuba yatikanga lwakutaano lwa mukaaga sande esande ekawungeza emmotoka n'esimbula negenda gyeyino ngatwala ku mande n'asapulayinga mu bakasitoma be mukwano ng'ayagasuubudde lwakutaano lwa mukaaga agenda ogatusayo nga amatooke gayengedde bwe gaba tegayengedde ng'ayina ogwa kabenja omukaaga tojja munyumiza kyokka emaali wagisuubudde Mr. Sozi Hey you people, why do you do those things? Indeed, why do you have to do all those? It is not fair because of little puzzle. And then you do things like that. Bino ebintu kale manyi lwaki ndi mukuteekamu so I'm acting funny naye biruma saagala kaaba nga sharing any story. I do not want to cry. Saagala kaaba wonna olaba ndese manya liri puzzle manya bitya ng'omanya. I do not want to cry. Yanatandise okubeera nga abamwenyumiriramu naye n'afuuka n'ekisasalala.
nga utula mama nga muutula n'ebitali bya kuutuka banga lyalwa mukazi atinagamba nzigenda kufa migo nga nsibako swi nga tugenda nga anoba unoye omukazi ate we yagenda ndowooza n'agamba nti kale n'atandika okuba zaala Mr. Sozi yezaala beti byonna zaala betingi byonna n'atandika okukola ebyo ebintu ebyo ebyo bya betingi manya bitya nga n'ekikopo akikuba akameezi akakuba fooka agikuba ennyumba n'ekalira poloti gye yali yagula Mr. Sozi n'agikuba zaala buli kimu ennyumba yaliko byonna n'abikuba zaala amatafaali ne oli yajja bulungi nnyo amatafaali nagenda nga ajjako ttafaali anti zaala yakubye wa nnyumba oli najja n'ajjako amatafaali ago nateeka ku mmotoka n'agenda kyokka nga yali ali mu kuzimba ntu ne bingira bamubanja eno bamuteega nti naye oyina tusasula akasente kaffe oli amubanja eno zaala yezaala Mr. Sozi, ebintu byatandika okyankalana. Mukazi wattu jjajja wange n'agamba sokoleke. Omwana wange yabadde ki? Bamujja mu makomera, olwaleero bamuggyayo tugeze bamutaddeyo ekiro n'asula ne bamuggyayo ku makya. Ekawungeezi ne bamuzzaayo nga buli tasobola kumala 12 hours ng'ali wabweru wa komera. N'amutwalako mu bamasheeka ne bamusabira edduwa. Ebintu nebyogera nti bino na bino bino na bino bino na bino nabanga awona bwe yawona ne bamubuuza nabaga mujjukira we nakoma wano nga ndi mwezi ne bwendi nti munango nali bawa mukazi oyo yakola bwati ne bwati ne bwati yamugamba kati ateredde nga bw'omutegeera mukama nsaasire nembo bwe bakikola bwe bakusabira amajini ago ne googera bagagamba mugende mu mulusozi lweri omanya muve mugende mu muzikiti gweri manya mukole mata bwe batyo ne bagasiramula odokumenti basiramula emandwa bazisiramula no Mr. Sozi ne bazituuma n'amannya nti lino baliyita Shafiki lino baliyita Hamuza Shakira lino baliyita what are you saying munaye bagasiramula nga amajini nabanga ateerera na Mr. Sozi n'ateerera n'addawo n'apangisa n'ennyumba n'azzaamu ebintu mukazi wattu n'ojjajja n'asasula amabanja ga mutabani we okufaako obufi n'ateerera ateerera nno n'agenda ewaabwe wa mukazi we wa mama wange gye twali twanumira n'amukimayo ne bakomawo ne babeerawo ne babeerawo kati ndowooza ono ye yeezira kulaba ono namukadde yayagala liri pazo ndoza yeeziranga kulaba ng'ono ali mu mukwano omuyitirivu yali akakomawo wayitawo ebbanga ttono oluno ng'afunye n'olubuto lwa muto wange ng'ono anaddamu empisa ze mpolampola atandika mpola naaba nga badde alekawo omutwalo alekawo esatu alekawo 10 n'atalekawo mpolampola guno okulaba ishi ekintu it is booming nange Mr. Sozi ng'atandika kugira ono ng'abeerawo n'olubuto yaguma n'azaala omwana ng'era ono empisa ze ziwaseninga the behavior wasn't behaviouring bamada muto wange mulenzi muganda wange abaweza emyezi ena mukadde maama n'agamba kino nno kinsusseeko kino kinsusseeko sijja kigumira n'anoba kati n'omuza ku mulundi guno yakolaki yanoba na buli kintu ekyali mu nyumba zino zi tivi manya wuufa manya kapeti manya kitanda manya ntebe manya ntimbe manya kwoza bintu manya jjiiko manya bitya byonna n'abitwala muganda wange yamuleka mu zino nnappi ezo nappi ze basiba manya ne bateekamu akasuuka n'akasuuka k'ewansi kayali amutadde ku zemendi n'akamubikkako nange mukateteeyi kange ne kandika n'obukatto su n'agenda n'ateeka emmotoka n'agenda kati manyi baneno balandiroodi abazimba amayumba gaabwe nga mu maaso waliyo
enyumba z'amaduuka then emabega emabega nga waliyo boys quarters naye nga nyumba z'abapangisa kati wabeerawo akakuba akakutwalayo baneyimba wabeerawo enyumba nga zino zituluddemu zino bwe ziti agamba baneyimba ngendako mawono n'abaana bange sisobola kukola ki sisobola balekera musajja ono omukyalo munnange mama wange ng'akwata ku muga ate yadda yadda Mr. Sozi yadda teyadda obudde nga buwungeera ssaawa emu ssaawa bbiri baneyimba buli omu ayingira mu nnyumba ze ate ebiseera ebyobuna obuzannyonoza bwali butandise okukyaka buli omu ayingira mu nnyumba ye buli omu anaaza abaana beffe tuli awo kabalaza tutunde mama wamwe tannaba kudda ye tannaba kudda abaana ali mu myaka nga emeka abaana aligenda kuweza ena naimba nga atuwa akamere ka sapa nga bali tuyingiza mu nyumba mbono nga bo balowooza mama wange agenda kukomawo oba taata wange akomewo mpolampola nga batuggalira bateekamu ekinyolo nga tunaffe enywera kumanyi nga twebaka abaana abato olwo nga bamanyi abaana abato muto wange engoyenga azoonoonamu mukama katonda wabulayo sijja gendayo nti nyo details eyembeera gye nayitamu kuba twamalawo awo wiiki namba ninaku nga bbiri nga tusula mu nyumba feka naye bayagadde yakuwa kamere noonywa kutuzzi n'obooleza ebintu ne bakuwa ku mmere n'osimula akabalaza ogenda mu kasasiro nga basuddeyo ebintu n'olondayo n'osabiriza Mr. Sozi kati baakeera baneyimba abo abasinga baalinga bakola gamba genda mu byalo abalala bakola batya kati ng'emmanju essaawa ez'okumakya tebatera kubeerawo muuya abasinga baalinga byonna basomesa kati nga tuvaayo emmanju zino muganda wange n'omusitula ne mudda emiryango kati emiryango amaduuka g'amatugaba magale ng'otuula emabega w'olugyawo ng'osirika ne muganda wo ng'omulezi kumakya ng'otuulaawo n'osirika kati banene abantu abaseka muwoga wabweru wabweru nga bakuwayo akawogo nga bakuyita ajja ng'otwalire gundi ng'olajja kuwayo ekikumi bwe bityo Mr. Sozi okimanyi nti nno ono omusajja yagamba ffe tukulira ku mpaka mukwano nze tezaali mpaka naye nasika omuguwa okkula ffe twasika muguwa okkula aha munange waliwo taata wange omuto muganda wa taata wange yali atera okuyitawaawo ku makya ng'agenda ku ssomero nundi ogusooka ng'atulaba ng'omuyita taata taata gundi nga bwomanyi taata muto taata muto bayi ng'agenda neekawungeezi lwaba takusanzeewo ng'asangawo mutowo nga yeebasaawo obanga kitudde kisebo ng'addayo waka ng'agamba jjajja nti naye maama abaana bamu saagala nti kwogera mannya gange abaana ba nabalasa ennaku zino balaba nga batunda ku kabalaza maama waabwe alabika taliiyo koono ko jjajja ojja oyimirirewo obabuuze ayinza okuba nga maama waabwe abalekawo ng'alina by'agenza okukola nakati akagoye ke namulabamu luli era ke mulabyemu maama waabwe ayinza okuba nga tabakyusa ngoye lwe yakomawo enkeera ng'ayimirira ejja n'obwokulya bambi n'atuwa nambuuza maama waali ludda ate n'obudde awe namuddangamu kampala zaabwe ate taatawo naye yagenda kampala zaabwe mukama katonda ne babaleka mu nnyumba mwekka agamba mama wange munajja kudda naye ntadda ng'ali kampala zaabwe agamba kale kawungeezi nja kutwala ewa jjajja mu kyalo nti ye nange Mr. Sozi mumange wange kawungeezi ng'atusiba ku gaali zuu mpaka mu kyalo ekyalo kya jjajja wange tekyali kyalo nga bwe nandikiise kyalo naye era waalingayo okulima waalingayo okulaba tya naye yabiranga ku kolansi zisula emmotoka zino eziva Kampala manyawa nga weziyita awo wennyini ennyumba yo yali ku kkubo ng'atutuusa
Ala mukadde mukadde jaja wange yaka abanga atulabi we muto wange yali yena fanana bilala nga wunye okufa kwa kufi kati kati zichichi inalikozi nga nanga alikuwa takatetika angene musimu banangi ali banaime buli omu wede afa ku family nga jja kuja mwaka gwe mbwa akoze kuki nga tuwunya okuwunya kobu okuwunya naagenda mukazi watu naafumba amazzi naatunaaza ng'oli yazingama dde akabuto kaliyo eri mwana muto myezi ena abadde anywa amazzi na mawulu na biwogowogo nga neibaasa akwatibwa ennaku yabawa ku bujjo bakututa kwata owe mutoowo kwata owe mutoowo maama amatanaba kudda ebyo naye mukadde ng'atukuza nno kakitaata wange eyo gye yagendanga engeri emmotoka we zaayitangawo ezigenda e Kampala ezikola bati ezo zitakisi bitya ng'abuuza ewa maama wange mwalabyewoko ku kyoto bino ebyo tebibakuma nga wali wafudde kati bamu oba ye yalowooza twafa ne batuziika nga tategedde oba yalowooza kinze naawe yakoma ebyo yabitunyumiza naakomyewo n'abatakisi benyininyini kuba mukadde yali amanyikiddwa jjajja yali amanyikiddwa mutabani wonna atera otubooza kino nakino aye munanga atubooza kino nakino aye ntandise okusoma awo tuvuddemu no ssebo ntandise okusoma nga nange naye avuddemu olwo naayongera omuntu gwe yajja ewaabwe okujja okumuyambako ajja kuntegeera ne bwe njogera bwogezi nti ankuuze nga jjajja bikiba ajja kuntegeera munange Mr. Soze tandika okusoma n'oyo gwe yajja ewaabwe yena yanze atandise otulabirira naye akola emirimu gye bannange kinkugambe kitekiki kaakati taata wange okugenda okukoma maama wange yeye takomangawo kuba we yagenda ogenda ogenda taata wange okukomawo yakomawo nga ndi mu P1 yakomawo nga ndi mu P1 amukulu wa muto wange yali ali mu bebi oba yali atandise oba yali nabatandika tawo sibitegeera bwe yakomawo kali nowulira akajanja abaana bange babamanyamanya abaana bange era erererede nze mubampe mbatwale mumbooza nti atutwalawa atutwala wa mukulu we jjajja wange yali azaala abaana bana amulimu omuwala omu omuwala yali second born waliwo first born taata wange third born then ne muto waabwe amumpe mumampe batwale wa mwanyinaze senga wange yali yasoma obusawo naye nga teyabumala yafuna olubuto nga tanaba kumala busawo oyo anti naye ajja kujja lulwe kuba te she's evil munnange nga batutwala eyo mukwano sijjukira nti oba twamalayo ndowooza n'emyezi egiwera ebiri ekinene nyondoza gumu kitundu nga batutwala eyo tubeerayo naye mukwano kwejja emyaka gyange nali nina emyaka kandabe ndowooza emyaka ng'enaetaano awo enaetaano awo mukaaga awo ndowooza bwe batutwalira eyo naye nga nsiimula ennyumba n'enfumba emmere n'enfumba enva n'enkima buli mulimu buli mulimu ng'engeri gye yali akyali omuwala ng'asobola ogenda n'amala nga takomye waka okumala nga ennaku ssatu n'akomawo ate ng'ayagala buli kimu akisaye nga kitereevu oba yabalekedde emmere oba teyabalekedde emmere mwabamanyi okitegeera kati taata muto bambi ngagamba ndoozandooza ekirowoozo kyamugira kangende ndabe ku baana baki ba mukulu wange kati nno olwagenda okujulunga nga ssenga wange yamaze 2 days nga tali waka ewaka tewali mmere amazzi gaali nga twali tugagula ku taapu twali tugula amazzi ga ku taapu bintu bya jjajja waneeno si byawala nnyo taapu zaali zazze mu bubugabuga nga tewali kiriwo ewaka munnange wuno mbuuza yatusanga waliwawo embaga ku kitundu kati nsitula muto wange tugende eyo ku mbaga tugenze kulya mmere enjala etuluma kati mbandi eyo nga bwomanyi obwana bw'omukyalo ona muyimiridde mulobye temubirinako mulaba abagole mpulira mpita
owaye mundi sagara tukogea owaye owaye nokulira linya lyangu buli omuntu ampita endoboozi ndimanyi anositaata muto ngenda okutunulanga taata muto manyi okuyimirira bwoti nolabanga malaika ekuli mumaaso namutunulira bwenti ngankutte muto wange amanzigane gampitamu manzigane gampitanga ate kiki jangu bami nankwata nansitula yali agidde ku piki natutwala ewaka ewasenga enaaza muto wange nange nenaaba netwambala yanzijayo nga mukulu we tategedde nti batugyeyo senga teyategeera nti tuvuddeyo yategeera luvanyuma nga amaze kukomawo waka bagenda otutuusewa mukadde jajja still kubaba nayo ba jajja wange simanyi naye mukama amusasule mirungi byereere nga fenna nno tufaanana tutya munnange wange muto wange yali amaze okutandika okuddamuko ng'ate teyazingama teyaddamu n'azingama nga nzenze nawe obugumba mukama katonda wange omulungi nga batukomyawo munange nga jajja ayaniriza teyagobanga bambi nga nyani ng'atwaniriza nga tubeerawo taata muto oba ebiseera ebyo yali siniya sikizi yali atandise yunivasite endoza yali amaze siniya sikisi kati ng'agenda ku yuni kuba tawunduza awo eri bbanga twalwawo okuddamu omulaba naye mister sozi nga tubeerawo nzira y'okusomera wasenga nali sisoma nzira y'okusomera waayitawo meka senkagale yatutwala wasenga ng'akomawo taata wange abaana bange nemubajjayo ewamwanyinaze nga temuŋŋambye mwabanzaalira bikibikibiki atawavumyevumye abantu didididididi swi atugyeweera kanebeerere n'abaana bange omuba nga temwagala mbaleetedde nga tugenda wa mukadde taata ng'atandika tulabirira ebbanga lye twamalawo twalabirirwa kuba nagendanga kusomera ku buleke nenkomawo nenywa akacayi nga kuliko ekyokunywerako ku lanki nenkomawo nga yafumbye akamere nga kuliko ne jolejas oyo supadip oba jolejas ebyo nga yenga mujaga nosanga nga yakatuziza ku seminti nga mistas nga kanyogoga bulungi ngonya nowulya nga n'akamere wali nga kooca yatulabiriramuko naye mister sozi gye byaggweera kino nno saagala kyogera naate nino kyogera kubanga tekyavaamu binene namunswa yatuuka n'alya ku nswaze namunswa yatuuka na aba bikitegedde bakitegedde n'alya ku nswaze ntuuka ekiseera nzira ku ssomero abasomesa bagenda okulaba entambula yakyusa beebuuza nga bangamba wabadde kinga otambula wenna ogyagira mbwe bugumba eriggwa lyanfumise naye nga liggwa namunswa munnange nga bangamba lwali lwakutaano nga bangamba agenda ewaka jakomawo ku mande ng'oteredde genda otuuka ewaka wetwali tubeera ne taata nga taliiwo nga ne muto wange taliiwo nenzikirira kati we yali yapangisa tewali wala ne wajjajja ntuuka ewa jjajja gwe nava eno nendaba nga tebaliiyo nenzikirira kumbe oba yali alaze wanze naawe ntuuka ewa jjajja nga naye taliiyo lwali lwakutaano yali takula lwakutaano nalwa sande nga yagenze mu nnimiro nenyebaka kabalaza nali siyina maanyi omwana omuto saagala kukaaba nenyebaka kabalaza buno obubalaza bw'abantu then akasana bwe kaaka ekikomere kigenda nga kiggwawo ndoza mubitegeera abasinga ono agenda okukomawo nga mbuuza ate gwe kiki konzi nti bangobye ku ssomero kiki nti ndi mulwadde kiki nti egumba eriggwa lyanfumise nga ntya okwogera nti namunswa munange misita sozi ambeerawoawo nga jjajja gamee kale tewali buzi nga ne taata naye kawungeza ajja ewa jjajja okundaba nga ŋŋamba ate gwe kiki newulira namunswa bwe yeekaza
Ah, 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 ah,
deliku nenga ligu ngebigere tukuli ya deliku nga siligu nga namuswa namuswa bamada baka gwenza biba namuswa abo nga akebera kati nondoza ya chitegera kati nokujira chi yali aina nomukazi yali aina omuwala ogwo yali aina by that time yali aina omuwala nga mugamba mama mami basigale wano kasita weekend nja kulwa mukaaga onaagenda olwo yali anaagenda mukatalo oba yali ata alina byagenda okukola teyagenda basigale wano nyinza n'omuntu alaku ali eri mu ddwaliro kitegeera kati ono gwe yali ajja mu kyalo yali mukulukuluko kati nga te yali friendly nange nga jjajja ono wange yenyinyini ekyo mbimugamba neŋŋenda ne ŋŋamba oli nemugamba kimanyi nti nno namunswa namunswa ya oba kitegeera naŋŋamba leka nemugamba ye kazi yakuba ebiwoomi n'agamba leka jjawo okusaaga mwana wange jjawo okusaaga nemugamba ye kati nno ng'ayita jjajja ng'amugamba munnange omanye ekituusewo nti nedda era abantu abayinza okubimanya bayinza okujjukira insidenti eyagwa ku kyalo nga babimugamba nga bamugamba munaye waabitegedde nti nedda nti ate namuswa teyeegiriza ndi wangi nti ye nga ŋŋamba jangu nga ŋŋamba mukwano kamukadde wange kaaka nga neeyitira kaaka munnange ne bwewagambye eriggwa ngaola amaziga gamuyitamu bitya wagambye eriggwa lyakufumisa mukadde kumbe konze ye nga nkebera agenda okunkebera nga namunswa yeegirisiza n'ebyokusaaga nabyo biganje era amaziga ganze munnange mukazi wattu ng'azirika olwamala okunkebera bw'ati ng'agwawo ekigo n'alunduka nno ku madaala n'agweri ne bamuddusa mu ddwaliro nange ne bantwala mu ddwaliro kati nnombuuza nti Ssenkaggale ye yalidde ku namunswa ye uno namunswa ye ali luddawo yali awo wenyininyini ewa mukadde wa jjajja wange ng'ate ayinawo n'omukazi we bazze ku kyalo balina mu ddiiro batudde kati ono jjajja wange olwalaba ng'amaze ng'amuuka munnange yakuba lumu ekiwoobi n'agamba onzitidde omwana onzitidde omwana omukazi bwe yakusiranya n'akutuma n'okukola ebitali mu makulu kati yali bambi akkirira bw'ati agende mu nnyumba gye bali kati ono omukadde yali gwe baleeta otukuze oyo gwe nakonfidingamu yali asula awo mu bubozi kota then nga waliwo ennyumba ennene okitegedde kati nze we nagenda eri ewa mukadde okubimugamba n'ayita jjajja namugamba sookojja ne bankeberera eyo kati ono aveene wa mukadde aheedinga bw'ati okumusika ambulone yali atudde mu ddiiro n'afuintinga n'agwa kati ono bawulira bana baali mu ddiiro nga bawulira naleekaana yayogera ebigambo n'amala nagwa n'asirika n'afuintinga bagenda okuva eri ng'ono agudde mu mulyango nga nange ndi awo tunula binsobedde nga ne mukadde ono omulala naye ali awo akutte ku mugu kyokka n'owulira namunswa bwe yeekaza nti ate maama abadde ki namunswa yenyininyini tamanyi kiriwo oba ye yalowooza ki ng'akwata maama we ng'amutwala mu ddwaliro nga nange nga mukadde agamba
nga kuba kati awo ebintu abantu babitegeera ne bakubira abaana ba bajjajja ne bajja mukadde n'agamba n'oyo ono mumutwale mu ddwaliro ebyatutuuseeko bibiti ne bwebiti abantu batandika obitegeera bwe baabitegeera ono Ssenkaggale Namunswa naye Minisita Swazi kankubuzeyo ekintu kimu lwaki mukama ebintu ebimu tabeera feya tabeera feya kubanga mutuufu yandibadde feya munnange ngadduka yadduka n'agenda agenda okuntwala mu ddwaliro olumemba yali akoze ebyo ebintu bye yakola yabikola nebaŋŋambe ku lwakuneekiro lwokutaano ne bangoba ku ssomero kati lwakutaano lwamukaaga baabirawo ba lwamukaaga kawungeezi mukwano n'obuto buno n'okwekakaatikako Namunswa yeekakaatisa nooza nga ntandise obubundabunda kalabika yanjuza nange ensonga lwaki ndi mu sharing and story kweggyako kintu kindi ku mutima nkyeggyeko oboolyawo naawe werakoze I'm carrying a lot of loads in my head my heart is not forgiving so I'm like ndi mukugamba mu mutima gwange muli nti oba munnange okitegeera ndi bwona agambako abantu okitegeera Mr. Swazi naye nga bambeera eyo olwagwa mu matu ga mama wange yajja teziriiko genda otuuka mu ddwaliro bambi mujjajja wange yamala nadda engulu mama agenda otuuka mu ddwaliro ate nga nze mukwano bantaddeko eccupa z'amazzi batandise okunkolako gwe ekyali mu ddwaliro ng'agenda ku poliisi ng'aloopa Namunswa mbuuza Namunswa bwe erinnya lye muwadde ate nga lyozirimu mbuuza Namunswa bwe yaddukira mu lusuku nga banzijanjaba bagamba ojja kuba okomawo mu ddwaliro webati nga nzira wa jjajja maama ngaganga ategeeza poliisi ng'ateekayo omusango nga bamugamba omwana tolina gy'omutwala ng'abagamba ntwala omwana wange eri tolina gy'omutwala netwala omwana wange ng'abagamba ate n'oyo mmaze omulopera poliisi emunoonya nga newulira okumanya abazadde basigala bazadde owabwayo jjajja wange yagaana abakwate taata nti bamuteeke mu kkomera olw'okulya ku Namunswa Namunswa baagaana oluusi ba Minisita Swazi baagaana naye nga I need justice kale munda banseka batenimu Josephine Mbeki nawuliriza emboozi ye ansigane gampitamu ebintu bye ng'omulaba otera omulaba ku TikTok ssebo ng'oyo omukyala ssebo mulaba musanyufu ayingidde komedi akola buli sawundi agitulamu naye nga tomanyi kyayitamu naye people never judge a book by its cover bannange munnange Mr. Swazi poliisi ng'ejja nga babituulamu awo nga mama wange bamumpa nga ngenda ne maama wagira looza mukadde jjajja yawaayoko kasente Namunswa ne batamukwata nga ngenda ne maama wange kati ndooza naye bambi yali akyeminya mukazi wattu nga ye that time eyankwata omanyi gye yantwala kati nze oyo omukyala mbamuyita jjajja naye nga just baalu singaba nti no like direct nti yazaalibwa ne bigamba batya nti direct yazaalibwa ne maama wa maama naye bya luganda biwanvu naye nze mba muyita jjajja sola bigenda muswayi ndiipu naye mba muyita jjajja gye yantwala kantuuka yeeyo eddagala lye baali bampadde nali ntandise okuwonaawona no by the way kuba namalayo ku nnaku mu ddwaliro
nga ntandise n'ebya poliisi ebyo nabyo byabeerawo nga ntandise n'okuwona era nagenda n'empeke zebaali bambadde n'enzimira ne zigwawo nempona wansi eyo newabeere ne waddawo bulungi nnyo nembeera bulungi era bwe natuuka eyo ne ntandika okusoma kaakati mukwano owulire ennaku saagendako nti oba maama ntutteko we yali abeera nti oba mbeerekoko naye nfunekoko yo madalaavu saagifuna nayo wabula yantwala n'ateeka eyo kati yali yabigambye yali abimugambye nti omwana ono gwegenda okuleetera ali bwati ne bwati namunswa yamukozeeko bwati ne bwati kati ate ne bwe yabimugamba ndowooza ono naye nagambako abiwaka kati abiwaka bonna ne baba nga babimanyi kati nga buli omu akutunuulira ng'akwenyala omwezi ogamu n'oba nina siriimu engeri gye banyalamu abantu abalina siriimu nange bwe batandikanga okuntunuulira era nga they handle me with care Mr. Zozi twabeeranga awo mu nnimiro nga mugenda mu nnimiro ne mulima sagala mbigenda munyo yennaku yeeyumayo obanja kaaba nesitole nga nonginuno naye kyenjagala ebimukana njabijajayo naye kyenjagadde okulaga nti twabeeranga awo ne bateekako leediyo tugeze oli mu nnimiro ne bateekako leediyo ne basoma amawulire ne bagamba omwana namunswaye yeegiriisizza n'enswaye nondaba nga ntunudde awantu oba nsobola okutunuulira leediyo enyininyini eri mu kwogera bweti nentunulawe nti amazige ne gampitamu mukama katonda bwe mbeera mu nnimiro nali mukazi mukozi ng'era nze bano bonna bayitako olulimbi lwange lubeera maaso ke mbeera ogenda okulaba ereediyo yonna kasi bategako amawulire ne babyogerako ebyo ogenda okulaba buli omu akutunuulidde abakimanyiiko nga buli omu akutunuulidde kati n'abaana b'ewaka omuvumeko oba akusabe nti baleko namunsi eryokokukola mukama katonda saagala kwogera nti taata wabula njagala nkitekawo namunswa kibasama afani kibikkirirako kuba ate wenaayogera kikyo kijja ku ntutte buvumu bunene okukyogera kubana nasooka okusindikira Mr. Sozi audio namugamba ne wabaawo ekintuukako kati muntu yo neŋŋamba kakati wembeera nga I can't be open fully kintu nekijja ku mutima ate why am I sharing the story why so I got the confidence of saying everything lwakwasaga kugera manya manyi the I'm hurting myself okitegere manyi okudda mu biwundu n'obikwatakwatamu naye nga mukama nsaba story ewe so nga buli omu abeera awo era ogenda okulaba tugeze mutudde muli mukulya mmere mutaddeko amawulire ate mukadde jjajja gye banzirusa yali muwulize w'amawulire ate ebyo ebintu nebiruka akaseera nga mukwano ye story of that day nga buli lunaku kumpi wabaawo namunso eyeegiriisiza Mr. Sozi munnange Mr. Sozi ngira oba muba mutunda muli mukulya mmere ne babyogerako awo ku mawulire olina okulaba buli omu akyuze mpolampola akutunuulidde ngaolwo amazinga gampitamu bambi jjajja n'abeera awo nga njogerako nga ŋŋambako tovaayo kati tolaba toli wekka kati kino nakino bwe kiti kino nakino bwe kiti kati no nali nina omuzinzi nafuka ku buliri Mr. Sozi naye nga jjajja buli kimuweddeko nekimuyitirako agamba ng'akulangira naye anti kati nga n'abaana benyininyini baakifuula kivumu gendi lwoza nekikufunisa ku buliri alabika akazibu omusolo namunsa yakakutula mukama kale oba singa wanzita kubambi nange Mr. Sozi nga nsoma nga mmalako P1 P2 P3
pifu. Pifu kakati mama wange yali ng'asindika ssente za school fees. Mazisindikira jaji ono gye yanzirusa. Kati alabika bwe yatuuka mu pifu, oba n'abewaka baali bankooye, oba naye school fees yali amuweddeko, oba biki ebyabaawo. Jjukira nti muganda wange namulekayo wa mukadde jaji wange yennyini. Nga pifu etuuka nga nzingana. Ngajja nga nnona nga nzizaayo ewaffe gye banzaala. Nnatuuka aba naye jjajja wange nambi n'asanyuka. Omuzzukulu, kaaka wange, omukadde wange nga tubeerawo. Nga ntandika pi nga nsoma P4, P5. Olumu wange ndowooza naabula n'abaddamu kwogera nange. P4, P5 ndowooza. Naye ng'abantu ku kyalo obuli omumaye Mukama Katonda. Nakyawa ekyalo ekyo, nakyawa buli kimu. Kuba even in my secondary abaana baabikumyangawoko nga binnuma. Munaye mama wange awo ng'akomawo waliwo awo omukyala yali akola mu katale, yali neighbor waffe. Kati nga eyo maama gy'abeera wali akatale, kati ng'oyo omukyala balabagana, kati ng'abeera amugamba, mama ono yakutumidde, kati wulira omukwano, nga nze kennyini nnyini mbaza nti kaakati maama wange omukazi akatale k'ewaabwe kabeerayo bwe kati. Kimanyi maama wange yansindikiddeyo akameseji, ekitegeera Mr. Sozi. Nga nze yeekuba ne ku mukazi, ngira ngira ne mugaye mukadde, maama alina keyakugambye, weebati mpola mpola nga muwandiikira leetaazi. Mujjukira Sozimu, mujjukira bunene bu success cards bwe baaleetanga, nga kubaako dear mom, you are the best mom in the whole world. Manya biki ebyo obeerako, nga ntugula ne ntusabika ne ntumuweereza. Abo bubaluwa ne musindikira, naye nampaayo naba nga awuuyo omukyala akasente. Bwe batyo mpola mpola nga tuwuliza naye mu nkukutu, okitegeera. Lwa nsonga baneno bangi nga mbu lwaki yagenda ku poliisi n'aloopa Namunswa. Ebiseera ebyo Namunswa yali taddanga. Kati naye kale abantu ma relatives bazibu, kati waliwo relative, sijja kwogera ku saidi ki, naye waliwo relative nagendako ewe bino bye mugendayo. Nambuuza, kaakati kankubuuze mwana gwe, kati tatawo n'akomawo oba tomutya? Naye kale eyo statement sirigyerabira, oba tomutya? Anti aba asobola okuddamu n'akola bye yakola. Simanyi oba bw'owuliriza story eno abaakola oba abaasoma ku ngeri y'okubudaabuda abantu abakulu mu birowoozo, abafumiitiriza, aba councillors, osobola okuwulira ne ttooni ya sisita ono naddala waaseka, weyeewuunyiza n'ogamba nti oba n'okimanya nti taseka nti biri funny. She's just laughing it off. Just. Kati abantu bwe batyo Mukama aba batayambye, be bantu abatera okuwunzika nga bekuba committees society bakoze ebintu ebi byetutasuubira. N'ogamba neguni nabadde naye wano nga yabadde ng'aseka naye nga taseka, nga muli abulidi, nga munda avunda. Famire naddala wano mu lukalu lw'omuddugavu mulimu ebintu byetatwala nnyo nga bikulu. Kati ng'omwana eyakakibwa omukwano eyatuusibwako ogw'obuliisa maanyi ate n'abutuusibwako kitaawe, kitaawe bw'ataleetebwa into books, omwana ono bw'atafuna bwenkanya, waliwo ekyo kijja kye babeerako okujjako Katonda n'asaasira nga bano abajja n'agamba no let me open up to the world, ekintu ekyo kinveeko. It's a way of releasing. Ne famire ezisinga tebali nabumanyi bumala okusobola okuyamba abaana bwe bati oba abantu bwe bati. Kati oli okutuuka okumubuuza naye kakati taata wo bw'omulaba owulira otya,
nze ngamba ayinza okuba Adamu nakulisa nakutuusaako ogwobulisa maanyi n'atamanya nti kati ekyo kyaba akoze abeera ayongedde omusumaali mu kiwundu. Ntera okubuuza kati omuntu oyo bw'amala okubuuza statement eyo, what runs in to her his mind nti kati ekigendererwa ky'okubuuza kibuuzo ng'ekyo kibadde ekigendererwa ki? Era abadde ayagala ku nkomerero ya byonna, gwabuuziza kibuuzo ekyo victim w'embeera eyo bw'amala awulire bulungi aweweere, oba adde mwayite mu bulumi ng'ono kyawulira kyayagala. Eriyo abantu abamu nga boogera kubanga emimbwa gibikkuse. Amala okwogera ekintu n'omubuuza nti naye wayogedde ki, nga yeetaaga okuddamu okufumitiza ategeere kyeyogedde, naye nga kyayiseewo kyafulumye. Byebyo ebibeerawo ku lukalu lw'omuddugavu. Era ebyo mbeera bw'etyo eyongera okusindika abaana bangi mu kusirika ne bafiira muli munda. LOC ne ziba nga teziri receptive. Poliisi ensonga ezo neeba nga evuluga nvuluge. Ne bagenda beekobaana ne Seduvuto oli Namunswa. Tasaana na kigambo kya Namunswa kubanga tulina gwe tukiyita ate ng'akigwana. Ne beekobaana kaka n'omwana nga tafunye bwenkanya. Tukyategeera ebigenda mu maaso ku Love Story ya Sister Ono. Tujja kuba nga tuddamu okusinkana mu Why I Hate Sex ekitundu ekyokubiri. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda. Okusa ekimu okuuma emutukuvu bibeere naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina.